nasa tukwaniriza obulamu bugamba ki nange bwentyo nze Mukama Katonda ansobosezza basanga obulamu buli so good so far. tusobola tukunoonyerwa bintu ebitambula kuba gwe nannyini ensonga zeetooloolera ku ggwe obuzibu bwavuddewa okuyimiriza ekivulu ky'omuyimbi David Lutalo. Obuzibu bwavudde ku nsonga ze twalambise mu bbaluwa nga bwe mwagirabye n'abatafunye mukisa gisomako oba girabako. Obuzibu bwavudde wakati bwazzeewo okuba nti venue tejja sobola tuwa budde kusobola kutegeka kye twagala tutegekera Bannayuganda. Mutya venue ntono ku muyimbi bw'oba ng'ogenda ku hosting omuyimbi nga David Lutalo magnitude eyo ate n'ebbanga lyakoledde ekintu ye muntu amanyi kyayagala first of all kati bw'alabanga ekintu tekigenda kutuuka ku standard yagala kiwerako Bannayuganda. Case in point senga tubeera n'ebyuma wa sound and lights nga ye JJ sounds n'atafuna budde buteekayo byalina teekayo mu budde tetwagala tujje tumwekwase as a service provider tuba twagala tukole ekintu nga kiri on point fena tusiime tucekinge naye bw'ogamba nti due to the circumstances prevailing nti abannaamu abamu abakungu n'aba G77 n'abalala bakyakozesa abamu ku facilities eza Serena so tolina bw'ogenda kukola sound check security eri too tight abaana abo tebalina bwe bayingiza bintu tebalina bwe emmotoka z'ebyuma screens na biki ziriko actually abantu nga 22 bwe bagamba nti te security tugenda kubeera threat ku mbeera nga bwetuusewo ku side zonna tumanyi nti zonna side zakoseddwa waliwo ko side eyasabye okuliyirirwa ku yiye ey'omuyimbi oba eya mutegesi. No, tewali kubanga tukiyitamu ffenna. That is true. Galina okubeera amazima gasatuufu. Message ki gy'olina eri abantu abangi naddala ku social media batandise okwogerera ekyatuuseewo buli omu ng'akyogerera mu ango ye? Message ki gy'olina eri bo? Buli ali mukyogerako mu butuufu bwakyo that's okay kiri fine. Buli ali mukyogerako mu ngeri etalina kuba nga bwe yandikyogeddeko Mukama amuwe by'asinga okwagala. Omulundi omulala osanga takyayogere bw'atyo. Tikati mbadde mutuuzeewo nsinkana ki? Zibadde zitundiddwa ddino ddala lwakuba siri mu sales department. Siri mu sales department naye nga zibadde zitundiddwa. Ye omuntu oyo eyaguze tiketi agenda kuba ng'akola. Tuli mu nteeseganya first of all ekyali valid ka tuli mu nteeseganya ne promoter ono tulabe ekigenda okusinga obulungi eri abawagizi baffe. Kano katalekeka nti waliwo meya ze n'angamba oba management ya FIFA America yaze nebatuukirira mu pulinga down show kuba ebbanga lyonna yali eri mu fiya olwa David Lutalo kuba w'amaanyi koli. FIFA America muganda waffe era emu ku brand zetwagala kubeera nti zisibwamu amaaso nete tulina enkolagana ya Bwasseruganda nete tunabaako mu nteeseganya ezo bwezityo tukole kino olyakola ekiri but era nsaba Bannayuganda bagende enkya nga nange kwendi tugenda kuwagira FIFA America. Obubaka bw'obusembe nebaza Abannayuganda mwenna abagira music wa Uganda naddala bannamawulire mu abalemedde ku nsonga ne mutambuza ebintu ebirungi mutambuza amawulire agali positive naddala mu mbeera enyigiriza ng'eno omuntu ayinza obutamanya kinyigiriza paka ku kinaye I feel the pain ate nze bwe nkugamba nti obulumi buwuliribwa tusobola obutakulaga ku ngulu kati oba olabira ddala nga what is making all that delaying? I don't know. It is not delaying because Serena kuonaku at least zandibadde 3 kunya ne kati bwe gamba nti tukuwa Lwakutaano ng'ate Olwomukaaga esho literally omuyimbi yenga ye ali fine talina wa muluma. Omuyimbi ali very okay. He's fine though kino ekintu bwe kiba kituukawo omanyi naawe naye muntu alina feelings naye nga ali bulungi ajja kubeera mu first press conference gye twabeera nammwe omuyimbi yalagamba nti opromota yavuddeyo n'amuwa akasimbi abadde tasaagaana kuteekayo Babongoote concert
which is okay. Naye promoter yali mu mbeera ki? Is he okay with your management? Yeah, promoter we at pa. Kubanga kyatuusewo ffenna kyatususeeko. Naye ng'aba businessmen, it was just a bad day at the office. Tewaliwo kyakukola. Tulina kupulinga up ate tuddemu tulabe ekirala ekigenda okubaawo. Era tuli in terms twogera tukola buli kimu. Embeera ntugiyitamu ffenna. Eno embeera egenda twala bbanga ki okulangirira another date? Date twabadde twagitaddemu mu bbaluwa eyo. Omuntu ataalisomye. Ennaku zonna nga 8 November. Omanye date za Serena ziri hard to come by. Sigamba bwevako kale mu mpeeri eddako no. Ojja kwekanga nga eno baagitwala neri baagitwala wano oyingirira gundi kati tubyewala nnyo yadde olumu ate era bitusanga ne bitutomera. Abantu abatandise okugamba nti temwakoze kimala kuba we twali tuyina show recent eyakaggwa ajja ekintu kyali madda nga bagamba abantu temukoze kimala maybe nemufuna that fee egamba kati pulling out event eno. Tukoledde ddala nekimala tukoze nnyo ekimala n'okusingawo promoter side sijja gyogerera neffe tukoze ekimala twakola rehearsals in time twakola buli kimu everything has been on point for sure. Engoye twazigula era twabagamba ne ku press conference ne batugamba kati bwe tuva wano tukiye zivuge tukoze buli kimala tukikoze era okwekwasa kw'abantu naye they entitled to their opinion. Manager naso wali oyise mu kino kuba abamu abayimbi kwabo abamanyi abali bayise mu kino the likes of Chameleon Kibulu kyagwa Lwankuba stage negwa Lwenkuba n'agyongerayo wali oyise mu mbeera bweti. Omanyi nze ndiwo hardened soldier. Nze mpise mu bintu bingi nnyo ebimu abamu balirewa nga tebabimanyi. Tutegeka shows nyingi of course nze butabera ku magnitude ya Serena but tutegeka shows nyingi. Nze nakyali wange yalandabyeko nga tutadde ssente mu show enkuba netandika okutonya kyenakola nenzija omupiira nentandika okusamba. Yeah. Nenzija omupiira nentandika okusamba mu nkuba yonna nyambireka nebiyita. What is the experience in all over this? Kyoyitamu omuyimbi kyayitamu abantu bomanaginga abakutunuulidde n'abawagizi bamu. Our camp is okay. Okusaasira kugenda nnyo eri abawagizi baffe bambi abadde baguze tikiti zaabwe mu budde eza table n'eza VIP era tuli mu nteekateeka ne promoter tulabe nga ate tulaba ekyokukolera abantu abo. Ngenda kuddira nkyaliko mu interview. Manager Mwebale kutambuliza abantu kintu Bannayuganda mwebale kuwagira music wa Uganda nkyamugende muwagire Fit for Mike nola muwagire omulala bonna n'ebyo bivulu ebijja ffe tuli Bannayuganda tweyagale teri agenda twagala nga tetuneyagaliza nekyatubeere positive emboozi emenyako tujejjemu mbagala nnyo baganda bange Babongoote erina okubaayo ejja kubaayo nze nkakasa nalwe Nyanza.